mu programu yaffe emboozi ey'enjawulo nga tutunulira ebyo abantu bye baagala gavumenti ebakolere mu kisanja ekiddako tutunulidde ekibuga ekijja ekya Masaka City ekyakutula ku disitulikiti y'e Masaka gye buvuddeko ssaako n'okusoomoozebwa okukyolekedde nga kino wamu n'ebibuga ebirala byabadde biteekeddwa okuba nga bitandise okukakkalabya emirimu gyabyo okutandika nga lumu omwaka guno. Ekibuga kino tuyinza okugamba nti kibuga ky'abalimi nga kumpi mu bitundu ebisinga olaba nsuku na nnimiro za mmwanyi. Amannya agange nze Muganga Musa abangi gwe baakazaako erya Musiraamu. Nga muli mu kitundu ekya Bukeri stage wano bayitawo ku Bukeri stage. Ng'era nze chairman waawo. Wano we muli Masaka site weetandikira eyawukana n'ekyotera. Ate bwe muba muyingiddeko eri munda kyanna mukaaka bwe mudda muti mubeera mu mazzi essebo kakati mwenga ba boda boda essebo Masaka site mugisuubiramu birungi ki oba bizibu ki? Ebirungi bye tusuubiramu tusuubira nti Masaka site nga bwe yazze tujja kufuna enkulaakulana ey'amaanyi okusinga nga luli bwe tubadde nga n'emirimu tugifuna wetusubira sebo. Osinga goba doteekateekira abantu bana bali wano goba teekateekira kati abali mu Masaka City ikibe bantu badde baagala okubayambako okusobola okwongereko ekulaakulanya mulimu guno gwa boda boda. Okusinga nguudo ekyokubiri buli mwana oba buli muntu nandikozeewo ekibiina eky'obwegasi nemba wa boda boda ne basobola okwekulaakulanya ssebo. Aboda boda mwe mwagala okusoka nguudo nguudo n'ebibiina ne bibeerawo nga batussaamu amaanyi nga batuwa n'obusobozi oba bwe tuyinza okuba nga tusobola okufuna ssente. Kakati enguudo embi zibakosabisizaamu aboda boda. Accident nyingi kati bw'ogenda n'otunuulira nno oluguudo lwa kyotera ku Masaka kyotera ne Masaka accident nyingi nnyo olw'embeera y'enguudo embi. N'ezo mu byalo si nnungi mbi nnyo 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 ate eyo kyasukka. Tukyuka okuva mu munisipalite tugende ku status oba ku mutendera ogwa site ekibuga ekinene era nga baagasse amagombolola gano wammanga baagasse katwe butego y'ekibuga gye nkulembera nga chairman ne bagatta eyanyendo mukungwe ebadde naye y'ekibuga ate ne bagattako ey'ekyalo gye bajje ebukoto east eya mukungwe ne bagattako n'emiruka Kasanje ne Kibisi okuva e Kalungu ate ne bajjayo era emiruka ebiri okuva ukoto east ye kitengesa ne Bulando kati eyo ye division yaffe gye bayita eyanyendo mukungwe ne bakola ne division endala twafunye divisions bbiri eya Kimaanya Kabonera ne bagatta egombola ya Kimaanya kyabakuze ebadde ya municipality ne bagigattako eyekyalo eya Kabonera n'ebitundu eby'ekkingo eyo ne bagiyita Kimaanya Kabonera. Mukwogeramu n'abamu ku batuuze abasangibwa mu masoso g'ekibuga kino twategeezezza nga abantu abamu bwe baali tebaagala kwegatta ku kibuga Masaka nga bano baali batya emisoso egisibwa ku bantu ababeera mu kibuga so nga bo baali balowooza nti ebitundu byabwe n'abatuuze byali bisaanidde okusigala nga bikyabalibwa nti bitundu bya kyalo. Bwe baatuwa site abamu tetwasooka kukitegeera bulungi naye nga ffe abaali bakiikirira eggombolola lyaffe baatuyita ne batutegeeza nti tugenda kufuna site era ne batusaba ebirowoozo byaffe oba tukkiriza oba tetukkiriza naye ffenna twasayiniye nga ne tukkiriza nti tufune site lwakuba nti kyalimu emirundi ebiri nga waliwo sayidi eyali eyagala site ebeere nga site yonna okutwalira wamu naye ng'ate sayidi endala egamba nti tubeere ne site ate era tubeere ne district 7. Mu kusooka egombolola lyaffe erya Kabonera twali tulina ekirowoozo
ekigamba nti site twaleko emiruka ebiri kirimya awamu nebisanje kubanga bo bali ate batwawukanyeko ko mu mbeera nga tusaba ate emiruka emirala gisigale nga gigenda mu district naye oluvannyuma bwe bakola boundi za site twekanganga ffenna kabonera egenda mu site sebo abaali bagamba nti ekitundu kya kabonera ekimu kisigale nga kya district baali bawa nsonga ki ensonga gye twali tuwa twalabanga emiruka egyo gyali teginaba kukulaakulana kufaanana kuleeta kifaananyi kya site kubanga ezimu zaali zisinga kuba nsuku endala nga nnyumba bwezityo ntonotono endala nga tezinnafuna toiletsi ezeetaagibwa twagenda okusunulamu ng'oluusi n'emisolo gyennyini nga bwe ginaabeera nga gya site tebajja kusobola kumalako nagyo ate era nga bwomanyi nti kati site weebezze tuba n'enguudo ez'enjawulo ebirungi bijja olwa site yo naye ng'ate oluusi bikosa abantu baffe kati ate nga tulaba bo oluusi bandibadde nga tebanaba kutuukaga na nsonga eyo ng'ensonga lwaki twali tusazeewo emiruka giri ebiri gisooke gigende naye ate era bwe baatuwa site ffenna oluvannyuma twasanyuka ssebo abantu abamu ku bookiikirya basobola okutambula n'omutendera gwa site gwe bayeetaaga si bonna ssebo batono ddala naye kijja kutwetaagisa ssebo ndowooza okufunayo emisomo abantu abo tujje tubategeeze kubanga buli ekirungi ekijja kibijja n'ebibi ate oluusi ne kireeta okunyegerezibwa kati tojja kugamba oli nti zimba wano twetaaga ozimba ennyumba efaanagana n'eno kubanga ye pulaani y'ekibuga kati awo wabaawo okunyegerezibwa naye ate oluvannyuma singa baba bamaze okufuna emisomo basobola okugenda n'enkwatagana efaanana bwetese yes baatugamba nti tugenda kufuna enguudo ennungi tufune amazzi amalungi toyiretisi nga beetaaga ez'amazzi kubanga era zezijja mu kibuga n'ennyumba zennyini nga sikumala gazimbazimba naye ng'olina pulaani kugifuna okuva mu site mwennyini n'olyoka ozimba ssebo singa ggwe obadde oteekateekera ekitundu kino ekyekabonera nga otunuulira embeera y'abantu wandibadde obateekerateekera tyo okusobola okutuuka ku mutendera gwa site abantu baffe balimi bansuku era nga bw'olabye ekitundu bwe kifaanana kale gavumenti erina okutuyamba ennyo naye ng'okusingira ddala mu kuyamba kwonna kubanga era ebisinga obungi yegenda obitukolera ffe tetwesobola era tetusobola gamba nti kati wano tuleete amazzi okujjako gavumenti nga yegatuleetedde tetusobola kukola nguudo okujjako gavumenti nga yezitukoledde tetusobola kuteekawo obutale bulungi okujjako era nga gavumenti yeekoze eki yebutukoledde kubanga abakozi mwebali abeetaaga okukola mwebali naye nga okutuukagana n'omutindo kitwetaagisa gavumenti okutuyamba mu bintu ebifaanaganako ng'ebyokkoendowooza yandibadde ng'esookera mu bantu abawansi abasookerwako nga bakiyameni b'ebyalo ne batuula ate n'abaawo division then division n'eryoka etwala ebirowoozo byaffe mu site kubanga bingi bye tuba twetaaga eno ate bali tebasobola kubituleetera nga ffe tebisookedde eno waffeffe kennyini bannannyini bitondo ffe mu kibuga wakati twasobodde okwogeramu n'omu ku baludde mu bukulembeze bw'ekitundu kino era ng'ono mu kiseera kino ye ssentebe wakati w'e Butego nga ye Dennis Lukanga Majwala ono nga yatubuulidde okusoomoozebwa kwe balina mu nteekateeka y'ekibuga kino ssaako essuubi lye balina okusobola okukikulaakulanya katutegeeza nti tukyuka okuva mu munisipalite okudda mu site ate tukyuse n'obukulembeze okuviira ddala ku mitendera gyonna kubanga divisioni eno eyanyendo omukungwe ejja kubeera n'olukiiko omwo mwe muli ba councillors ate ebeere ne ba kansala abagikiikirira ku site waggulu ewa mmeeya atwala site yonna kati ate tubeere ne ba ssentebe ba divisions ebbiri oba oyinza okubayita division mmeeya naye nga be ba ssentebe ba division
abantu baffe basuubira bingi ebirungi n'ebibi nga bwe mumanyi ekibuga kijja n'ebyakyo era kino kye njagala okusaba abalonzi mubeere bakala bakalaba site bweba mwana muto yeetaaga okukuza n'olwekyo ndowooza nti site mugiwa abakulembeze abalungi abanaagiyamba okkula bwe tunaagiwa abakulembeze ababi nga tulondesa ekinyumu oba ne tulonda nga tutwekenneenyeza tuyinza okwesanga nga site tugyevumye kubanga site abantu baffe bagisuubira okubeera job center katuwummulemu katono n'oluvannyuma tukomewo twongere okutunula ensonga zino ezikwata ku kibuga Masaka ekyakasuumuusibwa gye buvuddeko.